Atamatubo bannayuganda mbukambwe obwe chitalo bambalide omuchala ate Museveni gweyalonda okubera human rights obokutwala akachiko ako akatwala eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda oluvanyuma lw'omuchala ono okuvaayo ate nalayira nalagira ddala nti nupo ensonga z'ekiwamba abantu zesibeyogerako n'abantu ababula nti eyo political stand nti bo banonya just kufuna ate mileage na dala musonga za politics banonya kufuna kusasirwa musonga za politics ku PROJOURN media kabakade kamaulire era ngabulijo mwatu nkujukiza haji mukisa yewayo kubanga ate mwatu akola kunsonga zo zona eziba ziganye enkugamba ekintu kimu mwatu musindikire obubaka ajja kuba akwanukula mugere yogere muko na yenga ngenda kuba nkutera yo kana katambi olabe atemwa tu abo bayambie atemwa tu ebyonga obitadde kubali ye omuchala amanyidwa nga wagadia ngono mwatu gebalonda okubeeranga atwala akachiko aka Uganda Human Rights Commission mwatu yaje banna Uganda munteko boyavudde yo atemwa tu nakakasa nga abantu abazze bawambibwa nti teri muntu gwebawambi yadde nomu era babanonyeza nga tebabalaba ekitegeeza nti nupu ebeera mu political stand oba kunonya political mileage oba kusasirwa eri abantu bajisasire sasire olwo efune ate numbers mu nsonga za politics ekintu ekyajja banna Uganda mu mbeera abasinga ne batabuka ne bagamba nti kituufu essaawa zino tubadde tukuba Entebbe International Airport okujjamu okujijjamu bakawukumi naye we tuvaawo olwo tulina okukwata ku human rights eggwanga erya Uganda nayo tugikube bubi nnyo kubanga nayo ejuddemu bafere berere abantu abasinga drone bezize ziwamba abantu bano aba human rights ate nga ibaino kwa sempisa n'okuyamba kubanne Uganda bo bavayo ne bagamba nti abo drone bezize ziwambye teri muntu drone gwe wamba abo just waba bakute nga police we najja nekwata omuntu ne bamutwala olwo mukomera na yembo ebyo nupo byegamba mbo drone ate biliyo mchalo no yanyiriza dalaba na Uganda era obusungu babaina buyitirivu nayo olw'ensonga za diversion bagambe katusoke tusabule Entebbe International Airport sawa zino gye bakyusizza abamu ku bakozi abamu bagobeddwa abamu babajjeko n'amasimu obutaddamu kukozesa simu ng'oli ku mulimu bagezaako okulongoosa saidi zeeyo naye nga tugamba PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.